أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن وبعد قال الله تعالى في القرآن الكريم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين قال صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة واعلموا أن الله لا يستجاب الدعاء من كان قلبه غافل أما الموضوع اليوم لماذا ندعو الله ولم يستجيب لنا مر التابع الجليل إبراهيم بنيادهم في سوق البصرة فجمع الناس فقال يا أبا إسحاق وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ونحن ندعو الله ولم يستجب لنا فقال لهم لأن قلوبكم ماتت بعشر أشياء الأول عرفتم الله ولم تؤدي حقه الثانية وزعمتم حب نبيكم وتركتم سنتي الثالث وقرأتم القرآن ولم تعملوا بها الرابع وقلتم إن الشيطان لكم عدو ووافقتموه أتين رزق الله سبحانه وتعالى أتات لك الديتين لتغلموا نتوك الساعة ومتنا بوك أبانبيا أمرسو تاغرنا atenderezebwa kitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kusaasaana emirembe gigendera omaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abamemu abaddu ba Allahu subhanahu wa ta'ala n'abazaana ba Allah mbalamiranga nange sejjeeko okubeeranga tutya Allahu subhanahu wa ta'ala Allah atukoola mu Qur'ani naga nti abangemu abakkiriza mutya Allah mu bukakafu bw'okumutya okufate kubatuukangako okujjako nga muli basiraamu omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti ittaqillaha mutya Allah haqqa tuqati kakafu w'okumutya ittaqillaha tutya Allahu subhanahu wataala haithu ma kunt wonawonawo bwoli haithu ma kunt mu mbeera zo zonna واتبيع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن وبعد أبيتيبوا الله تقمم سورة غافر نغات وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ومرز وفي الله تلقدم قرآن تتمسبي أجبتوا عن قرآن تقلقد تقسبي أنت وابو يا جلال سبا أجاند التيكا أكسب عبادة
agambe munsabe astajibu lakum nze okwanguka okwanukula nagati innal ladhina yastakbiruna an ibadati abaneekuluntaliza mu ibada eyokusaba allahu subhanahu wataala sayadkhuluna jahannama dakhilin allah agenda bayingiza omuliro oluyingiza allah agenda bayingiza omuliro nga muswaluse allah agenda bayingiza omuliro nga temulina bitiibwa tusabe allahu subhanahu wataala amma almawduna alyawm omulamwa gwaffe ogwolwaleero gweyayimirira wano bamasheekhi nebatusomera banaye musabe allah temugenda musabo banaye musabe allah mukole kino musabe allah kola kino osabireku allah buli lwosaddaaka sabireku allahu subhanahu wataala kola omulimu guno osabireku allahu subhanahu wataala omulamwa gwaffe ogwolwaleero gugenda kutambulira ku nsonga egamba nti limaatha nadiu llaha kuwaki tusaba allahu subhanahu wataala walam yastajibu lana natatwanukula buli omu alinawo oli osaba allahu subhanahu wataala natakwanukula ayina ensonga lwaki takwanukula buli dduwa gyosaba allahu subhanahu wataala agikkiriza naye allahu subhanahu wataala ajanukulira mu mitendera osobola omusaba allah nkusaba obeeyo akawumbi n'akakuwa n'omusaba allah nkusaba obeeyo akawumbi n'akatakuwa mu kasi n'akakuwa mu properties osobola omusaba allah n'agamba sigenda zimuwa ngenda zimuwa abaana be n'omusaba naga ti asigenda kimuwa kamukyusirizeemu nomusaba allahu subhanahu wataala ga nti ku duniya kunonyiza kimuwa nekimuleetera okujeema nakikuwa kiyama omulama gwaffe ogwolwayo ogamba nti kulwaki tusaba allahu subhanahu wataala natatwanukula obudde bufunda tugenda kutandika ne hadithi ya abi musa al ashariyi radiallahu anhu wa arda abi musa al ashariyi atugamba nti samitu rasulullahi salllah alaihi wasallama nawulira omubaka wa allah okusaasira n'emirembe gibeere kuyenga agamba edduwa z'abantu ba miteeka esatu allah tazanukula tuwulirize bulungi edduwa z'abantu ba miteeka esatu allah tazanukula noosaba otya allah tayanukula dduwayo noosaba allah tayanukula dduwayo asookera ddala mbaka muhammadin salllahu alaihi wasallama nagamba nti omuddu omwami alina omukyala nga wampisa mbi walam yatrukha natamuwataraka allah tayanukula dduwazo nokimanyi mukyalawo empisa alina mbi akola shirik yava mu busiraamu mutambuze notamuwataraka edduwazo allah tazanukula wakadhalika n'abakyala ng'olina omwami nga wampisa mbi n'otamweyambulula allah takkiriza dduwazo yasookera ddala sigera kulwawo owokubiri nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama nagamba nti owokubiri be bantu abawolanala ne watabaawo ndagaana ekolebwa allah tayanukula dduwayo tuba tumenye aya ya allah ayatu ddain yaga nti ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza idha tadayantum bidainin faktubu wenanga muwolana muwolanana faktubu muwandiike kyotumenye aya allah kulwaki yatugamba okuwandiika omwana adamu yeegaana ate nga kyabiira ddala kujajjaffe adamu alaihi ssalaamu adamu alaihi ssalaamu allah wamala okumutonda yamwisa ku mugongo kuno bwati namugjamu emyoyo wamugjamu emyoyo allah namulaga fenna nabagamba namugamba nti abo bonna bagenda kuva mu ggwe agenda okutunulira bwati mu baana be nga mulimu omusajja mumpimpi ng'amaaso ge ga bulu ng'ekyeyi kyekitangaala nabuuza allah nti ataani oyo namugamba nti ibunuka daawuda oyo agenda kubeera mutabani wa daawuda namugamba allah ng'asanyusiza agenda kuwangala emyaka emeka namugamba nti agenda kuwangala emyaka nkaaga namugamba allah ng'omuwadde mitono juliriza kalaweza ekikumi allah nagamba nti nedda sisobola okujjako nga tujja kugijyo
Adam nabuza Allah nzemi ninawe meka na mga magorinawe miaka rukumi na mga marukumi jakana ajulirize chikumi Allah na jakana ajulirize chikumi Adam alayhi salam ebanga litambula ali mu rukumi rukumi ana rukumi ali mu lwenda atambudde atambudde ali mu lwenda nkaaga malaika limauti je mugamba nti kakasi ekigambo kya Allah na mugamba nti kigambo kye nti kullu nafsin dha'iqatul maut buli moyo gwonna gwakombezi wa kufa Adam alayhi salam na mugamba nti owaayo nze akaseera kange tikalaba kugwayo namugamba emyaka ana wagawa mutabani wa Dawuda namugamba nze siwanga ku Dawuda myaka jange nze emyaka jange mbadde nzijanjibala mpola mpola Dawuda simuwanga ku myaka jange malaika neddayiwa Allah Allah nasa malaika malaika nemugamba nonne Allah akutumidde obubaka nti kyotandise kigenda kutambulira ddala mpaka ku baana bo Allah natugamba tuwandiike omuntu omwe miliyoni bbiri nakwegaana Allah la tugamba tuwandike wemba muwandika awoze ajano mtulizo omu nego bawola na ajano mtulizo omu nefune tuna sekuritare na wandika we awola si ya wandika nchinze jindi mpoze hamidu wa milioni bi we bawola ya ino kwa tulevi gamo ze hamidu bapoze milioni bili ni wakuziza mbanga kweriti tuwandike Allah nabi sallama gambi Allah tayani kula duwayo wa mudu Wewa walana mwata raonda gano ekolibwa Oksat Mbaka Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam na gamba Ye mutu adina senteze Nazi waba ntu wa sabiliza Tuwa uro kusaba no kusabiliza Mulimu wali ngo kusaba ya kufula mulimu Ngo kusabiliza mulimu Umsanga wano nago nata wali nago Epanda lyo tutegera nti omuddu oyo omulimu gwe gwakusabiriza n'osigalamu omuwasetezo Allah tayanukula duwazo tujiddamu mpaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agamba Allah tayanukula duwazo abantu bamiteeka esatu asookera ddala ye muntu alina omukyala nga wampisa mbi n'atamuwa taraka owokubiri be bantu abawolanda n'otabawondagana ekolebwa owokusatu ye muntu adira sente ze naziwa basabiriza ku makubo out video hadithe yo kubire bako abi hurera radiyallahu anhu warda atugama sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama na uli ombaka wa allah kusasi ane mirembe jibere kuyenga agama udhu allah musabe allah subhanahu wa ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba namuri 100% nti allah agenda kubanukula Kwati Allah tayanukula duwaza fe Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Nga tatukiza Allah agenda kutuwa nukula Olilajo kusaba Allah nga ageze saa Allah nakuwa nukula Allah nakuwa nukula atia Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Mwawasike wa febu na Tumu mutademu nti Allah agenda kwa nukula duwaza fe Wa'alamu Elamutimani Anna Allah Mazima Allah La yustajabu duha Allah tayanukula duwa ya muddu man kana qalbuhu ghafil na saba Allah subhanahu wa ta'ala wa mtima teguli iyo osaba Allah uliku WhatsApp osaba Allah uliku Facebook osaba Allah uliku Instagram osaba Allah uliku TikTok Allah tayanukula duwa wabosa zeho kusaba Allah subhanahu wa ta'ala funa kason funa msal otulewa asi mwambi ay Allah mkusaba malile chintu chango chino ay Allah nile chintu lile mchipa saba mungu chimalile Sabi omu ayitwa Ibrahim bin Adham yali atambula tambula mkatale kibasura fajama annasu abatu nebamu kumanilako fakala ya aba ishaq wabigo taka ishaq wakala rabbuku mudi honi ya sajibu lakum mwazi wafi Allah atugamba tumusabea jatuwa nkula walahku nabi Allah na tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala walam ya sajibu lana Allah tatuwa nkula Sajwa ze, mkulembeza ze, umumanya ze, tumulabye ntisheka ze, mkulembeza na ze, tumuwawari densonga zafe. Wakadhali kanamu mkakareke basura, mamu gamati, Allah tugawa tumusabe, aja tuwa nukula. Na tumusabe, Allah tatuwa nukula, ratili anna kulubu kumata kibiashiri ashia. Allah kulatita nukula duwaza mwe, imitima jamwe jafa nebi mtu kumi.
munsonze tusookera ddala nga taaraftu mulla twategeera allah yaani walam tuaddi haqa netutatuukiriza buvunaanyizibwa bwaffe bwatuteesa mu duniya muno. Omuntu yategeera ti allah yamutonda n'amujja mumazzi aganyomebwa, allah n'amuteeka mu duniya n'amuliisa, n'atonda eggulu, n'atonda ensi, n'atonda amazzi, n'atonda ensozi. Omwana adamu n'atuuka mumyaka egitegeerategeeramu n'atandika okutambula n'obuti mu nsawo nti buno bwe bunkuuma. Allah atugamba mu Qur'an suratu Dhariyat, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, saatonda magege, saatonda majinni n'abantu okujjako okunsinza. Twagala okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe bwatuteesa mu duniya. Allah atugamba mu hadithi lqudusi naga ti ya ibaadi, abaagi mu abaddu bange, khalaqtuka lil ibad, nabatonda lwakunsinza, fala talab, temuzanya, fala talab, temuzanya. Allah tusooka munsimu kumusinza, twaki allah tayanukula duwa zaffe, twakitegeera nti ekyatuteesa ku duniya kuno kumusinza allahu subhanahu wataala. Wabula obuvunaanyizibwa bwaffe bwatuteesa mu duniya twabivaako. Abatulinda juma kujja kusaala salatu dhuhuri tasobola kujjuza muzikiti bwe guti, lwaki allah nayanukula edduwa zaffe nga kulwaki tetuukaabe badde batutereeze? Allah ayinza okuba tayanukula edduwa zaffe nga wallahi twagaana okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe bwatuteesa mu duniya mu eswala ettaano tuzisaale, n'oba olina bizibu byekala bitya jangu osaale wabira allah mugambe nti ayi allah gwe yantonde swala eno ngisadde sitegedde oba ogikkiriza, netusaba ogikkirize. Ayi allah ngisadde naye nga simanyira akajendiko. Ayi allah nkusaba ommalire obuzibu bwange nsobole okusaala eswala nga ndi mutebenkevu. Ekyokubiri abagamba nti wazaamtum hubba nabiyukum, mukwenyakwenya nti mwagala nyumba ka muhammadi sallallahu alaihi wasallam wataraktum sunnatihi, sunna ze twazivaako. Baka muhammadu sallallahu alaihi wasallama yasibanga mande n'olwokuna okyazisiiba, yazukkanga ekiro n'asaalako okyasaala, twakuma mulamazaani. Baka muhammadu sallallahu alaihi wasallama yalyanga n'abantu be okyalya n'abantu bo olujja ng'oyingira mu kisenge nga bagireeta mu kisenge, okyalya n'abaana bo tuli ku tebo tuli ku dining. Wataraktum sunnati, nabi sa sallama yalyanga n'abantu be n'alyanga ne mukyala we n'abaana be n'akoza ne balya, ffe ne tukyayagala sunna twazivaako. Nabaka muhammadi sa sallama yaliisanga ngalo, ffe twabivaako. Maka muhammadi bingi. Wataraktum sunnatihi, sunna ze twazivaako. Ekyokusatu naga ti waqara'tumul qur'ana, musoma qur'an walam taamalu biha, temugikolerako. Qur'an ekugaana obuyinzi gwe gyogenda, qur'an nekugaana riba, qur'an nekugaana zaala, qur'an nekugaana bino, qur'an nekugaana kino, gwe n'ogenda mwege, sigala byonna n'ogenda, shirik n'ogenda. Waqara'tumul qur'an, tusoma qur'an walam taamalu biha, tetugikoleddeeko. Allah yandisinzira ku nsonga eyo kubanga tayanukula duwa zaffe. Ensonga eyokuna naga nti waqultum, era mugamba inna shaitaanu lakum aduu, mugamba nti shaitaani mulabe wammwe w'olulango wewaafa kutumu ate ne mufula mukwano gwammwe w'okulusigire. Kebera essimu yo ewakaawo Qur'an yeekana etya gy'osomera mu nnyumba yo, music kyekana kitya ekiri mu nnyumba yo, essimu yo basheeke bameka nga bali mu ssimu yo, omuntu omubuuza eby'omupiira aga nti ono yaliko kiwano najje, ono omusambi wano yalinako bweziki baada ina bweziki baada ina bweziki, n'omubuuza mpaya abasomi ba Qur'an bataano ng'ogyeko Sudaisi ne Shuraimu n'akutunuulira bw'ati. Nogampaoba masheekh nga oli wa fiqi, oli nga muhadifu, oli nga Qur'an musomi wa Qur'an nga tabalina, n'ogaba edduniya sheitaani emuzinze mu kifuba. Ekyokulaba wegendereze
tubeera muzikitwala qala llahu taala fi lquran lkarim nofuluma tubeera ku tiktok omuntu nakola wati ku whatsapp nolikula statasi yomuntu okubako qurani nga yesoma obanga sheekhe yasoma noba sagala kuwuliriza quran sagala kuwuliriza sheekha nogenda wali awali mariyaki nowuliriza mariyaki agamba ki allahu akbar qurani eno wallahi mawulire tegabbibwa buli kyosoma buli lwogisoma bwotyo omukwano gweyongera tewali lunaku alfatiha lweyali akutamyeko mu bulamu bwo tugisoma emirundi etaano olunaku buli swala taano netekutamanga wallahi imamu naye asuusiza okusoma alfatiha oluyimba oluwuliriza nnaku mumeka nelikutama ekyo kikulaga ti banaye tukomewo tukomewo quran tugisome tuleme sheitaani giwa mwaganya kutufunza ekyokutaano nabagamba nti wakultum mugamba nti innakum mugamba nti mazima ddala innakum takhafuna nnar mutya omuliro walam tarhabula naye temugweziyizzaako tunulira embeera zo allah wakutwalira wano omuliro guwona osobola okuguwona allah watwalira wano alhamdulillah essimu yange eyimiridde bulungi enyumba yange alhamdulillah omukyala gwe nina muwoowe allah onomugamba ki mazambi twongeraku mazambi mazambi twongeraku mazambi omuliro n'oguwona otya omaka muhammad sallallahu alaihi wasallam agaa nti iyaku mbanaye mbewaza mbewaza okunyomerera amazambi fetuganyomerera noddira n'ogattako leero n'okola kino ku zuhuri n'ogattako kino ku maalibi n'ogattako kino eyabadde ayambadde ekanzu emisana ekiro n'omusanga mu kino ng'ataddeko topi ayingira mu kiyumba nogaa kiono gwenalabye mu kanzu mugamba nti omuliro mugutya wallahi ate tetukoze biyinza allahu subhanahu wataala muliro ogwo gututeeka wala baseruganda tetwerabira omulamwa gwaffe gwetutambulirako gugamba nti kulwaki tusaba allahu subhanahu wataala natatwanukula nga tumaliriza kutuba yaffe esooka kubaddiramu tutandise ne hadithi ya abi musa al ashari yagamba nti allahu subhanahu wataala tayanukula dduwa z'abantu ba miteeko esatu asookera ddala omusajja alina omukyala nga wampisa mbi walam yatruka natamuwa taraka owokubiri be bantu abawulaana newatabawo ndagaana ekolebwa owokusatu ye muntu addira sente ze n'aziwa abasabiriza lwaki nabi saa sallama atugaana okuwakuwa abantu abasabiriza emitima gyabwe tegikkuta womuwa emitwalo etaano era ogera mumusanga enkya nga asabiriza kibula twaggulawo enkola nti omuntu bwaba asabiriza mumuteerewo omulimu atlist bwaba akola atunda amanda ave mukusabiriza bana omuntu asabiriza alimba omuntu asabiriza atiibwa omuntu asabiriza ekitiibwa kimuggwamu netugenda ku hadithi ya abi huraira gyeyagamba nti allahu subhanabi saa sallama agamba nti musabe allah nga muli 100% nti allah agenda kubanukula naga nti era mukimanye allah tayanukula dduwa ya muddu ngaomutima gwe teguliiyo netugenda ku bigambo bya aba ishaq ibrahim bin adham yagaa nti abantu be basura bamubuuza nti kulwaki tusaba allah natatwanukula nabagamba nti emitima gyammwe gyafana ebintu kumi nabagamba ekisookera ddala mwategeera allah yani walam tuaddi haqa netutatuukiriza buvunanyizibwa bwatuteesa mu dduniya ekyokubiri nabagamba nti mukwenyakwenya ti mwagala nnyo mbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama sunna ze twazivaako ekyokusatu naga nti musoma quran temugikolerako ekyokuna mugamba nti sheitaani mulabe wammwe owoolulango ate nemufula mukwano gwammwe owokulusegere ekyokutaano nabagamba nti mugamba nti mutya omuliro era buli swala mwekingiriza omuliro naye temutaddeewo mirimu gigenda baziyiza kuyingira muliro ogwo أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم توبوا إلى الله توبوا إلى الله الحمد لله الواحد البيان خلق الإنسان وعلمه البيان
thumma salatu wassalamu ala khairi linsan wa huwa muhammad sallallahu alayhi wasallam usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla siruganda nsonga yomukaga yabagamba nti wakultum era mugamba mwagala nnyo okuyingira ejjana era buli lwe basaba ejjana ay allah tusobole tuyingiza ejjana nga tugisa allahumma amin allahumma amin walam tamalu biha naye ejjana tetugikoleredde olina omulimu allah gwe yali kutwaliddeko nawe n'ogamba nti omulimu guno ngenda kugusabirako allah mpe ejjana ogulina basahaba baberanga n'emirimu gyabwe naye nga gumanyikiddwa wakati we ne allah fe emirimu gyetukola gya mukamera waba wa misikini neselfu n'ogijjayo n'okuba olina omulimu nga allah wakutwalira wano osobole mugamba nti ayi allah watutte naye nabadde nayo akalimu kange kenkola nga nkakola kali wakati wange naawe tugamba nti ejjana tujagala naye tetugikoleredde ejjala yetaaga mirimu mirungi weba swala gisaale wekuba kuyisa bulungi bakadde bayise bulungi abakyala wekuba kugondera bbaawo mugondere wekuba kusaddaaka saddaaka wekuba kusiibasiiba ejjala ogikolerere ejjala bagikolerera bukolerezi n'omuliro bakolera mukolerere ekyomusanvu n'abagamba wakultum era mugamba nti inna al maut haq okufa kwa mazima walam tastaiddu lahu naye temukwetegekedde mugamba nti okufa kwa mazima oli waafa aba agenze kusisinkana allah we walam tastaiddu lahu naye tetukwetegekedde allah agamba nti kullu nafsin dha'iqatu al maut buli mwoyo gwonna nze naawe tuli bakombezibwa kukufa tugenda genda tumusisinkane nabi sallallahu alaihi wasallama nakwata mutabani wa Omar kukibegabega nagamba nti kun fi dduniya beera mu dduniya ka annaka gharibun ng'olinga omugenyi au abirin sabiili obanga olinga omusaze wekkubo wakala ibunu umar mutabani wa Omar kiyafunaga nti idha amsaita fala tantadhir sabah wobanga oluwungezezza tosuubiranga oddukeesa wa idha asbahta fala tantadhiru lmasa era obanga olukeesezza tosuubiranga oduwungeeza kyenjagaddemu yagamba nti wakudh min sihatika limaradika mu bulamu allah bwakuwadde koleramu ebinakuyamba nga omaliriza okulwala wa min hayatika limautika ne mu bulamu allah bwakuwadde koleriramu ebinakuyamba nga omaliriza okufa olina omulimu gwosobola okwanjulira allah nomugamba ayi allah eswala zizino mbadde ezisaala ayi allah okusiiba mbadde esiiba bangi embanda tuzikola lwakunsiima kanzikola imamu bayinza obutansaalira tegekera kaburiyo tegekera okufaako ekyomunaana nabagamba nti wastagaltum biuyubi nnaasi mufaayo nnyo okulondoola obumugo bwabannammwe watarattum biuyubikum nemwerabira obumugo bwabannammwe obubwo wastagaltum biuyubi nnaasi watarattum biuyubikum mufaayo nnyo okulondoola obumugo bwabannammwe watarattum biuyubikum nemwerabira ate obumugo bwammwe isiraamu bangi asiramuka kumakya olweggulo n'atandika okuwafa tuwoyo mukafiri kulwaki maanyi ensuse ku ddiini atandise okutunulira obumogo bwa munne tasaala oli imaani imaani nafu imaani nafu totunulira mumogo bwoli tunulira obubwo bwona otunulira obubwo kijja kukuwa okulongoosa bangi tugeya wallahi mulabe watambula wallahi oyo gwolaba oyo swala gyasala simanyi oba allah agikkiriza oyo wamuliro bwegyosala allah agikkiriza tufaayo nnyo okulondoola obumugo bwabannaffe ate obwaffe fennyini netuwerabira allah yandisinziira ku nsonga eyo obutanukula duwazaffe wasigaddeyo ensonga bbiri ensonga ey'omwenda nabagamba nti waakaltum nima llah ebyengera bya allah bituwadde omuntu n'agenda naali omuyembe nga gwoma
mutunali ekikajjo nga kiwooma, omuntu n'ali emmere ng'ewooma, omuntu n'awunyiza, omuntu n'aba ng'alina testi ku lulimi lwe. Byonna Allah byatukoledde, byonna Allah abituwadde ebyengera. Walam tuaddi shukuratihi, tetufuddeyo kumwebaza. Na inshakartum la azidannakum, wemunanebaza njabongera. Wala inkafartum, wemunajema okunebaza, inna adhabi la shadid, ebonerozibya Allah biruma. Ebyengera Allah byatuwadde, tuganye okubyebaza. Wonotuula wansi newebaza Allah, Allah agenda kukwongera. Gyonookoma okomplaininga nga buli lwoteebwa mu dduwa okusaba Allah, ayi Allah era nze atambuza ebigere, ayi Allah nze akyapangisa, Allah tagenda kukwanukula. Sooka omugambe, ayi Allah nkwebaza obulamu bwompadde, nkwebaza okumpa obusiraamu, nkwebaza okumpa omukka, nkwebaza okuba nga nkyayogera, nkwebaza okuba nga nkyawunyiza. Ayi Allah byonna obimpadde, alhamdulillah. Ayi Allah naye waliwo ekibulamu, nkusaba ommalire. Waliwo ensonga eganye, nkusaba ommalire mulezi wange. Allah, Allah gwe mugagga, naye tetumanyi kusaba Allah, tukomplaininga bucomplainings. Ekisemberayo ddala nagatuwadufina mautakum, muziika abafu bammwe enkya n'eggulo. Abafu tubaziika, yafudde tusaalire tugenze kuziika, yafudde tusaalire tugenze kuziika, naye tetufuddeeyo kwebuulirira na kufa kwa bannaffe. Buli lw'otebuulirira na kufa kwa munno, tekigenda kukuwa imaani y'okweyongera, tekigenda kukuwa kusaba Allahu subhanahu wataala ng'oziika buzisi n'ogenda, oziika buzisi n'ogenda. Tuziisa abafu baffe, tuziika abafu enkya n'eggulo, naye tetwebuuliridde na kufa kwa bannaffe. Nolwekyo ensonga ezo okkirize, obudde bugenze, Allah wali batuwadde obulamu n'atuwa obusobozi, tujja kudda ate tutunuulire kuwaki Allahu subhanahu wataala atulagira tumusabe, era tusaba tutya Allahu subhanahu wataala. Ate waliwo ebintu nga byajjira mu hadithi al-Qudusi, Allah byatuwaako naga nti musabe kino nja kibawa, musabe kino nja kibawa, musabe kino nja kibawa. Allah wali batuwadde obulamu, tujja kutambulirawo biidhinillah. Qala Allahu ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu 'alayhi wa sallam, man salla 'alayya salatan wahida sallallahu biha 'ashara. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa عمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداءك الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفع مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشفع مرضانا وارحم موتانا، اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ثم لرزا لتبا تلم كتبا تلم كسب الدعاء خطيب الوانو يوانيك ورغلوات fabatudde tetuwanika mikono gyaffe okujjako nga katwibu edduwa gy'asaba, asaba yankuba emikono gyaffe wetugiwanikira. أقم الصلاة إن صلاتك كانت على الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.